twekkiririzaamu ffe ng'abasambi ne bakoci ne basobola okutukkiririzaamu ne tujja ne tusobola okuba nga tuwa beautiful performance wano mupiira gwaffe ogusoose. Result ebadde nnungi era neebaza abasambi bange okubanga bawaddeyo buli kye basobola kubanga tufuna result ene nnungi. Tusuubira tuwadde motivation okubanga tupushing ahead ogera nga tuwangula emipiira gyaffe egiddako mu maaso. Tuluzinze omupiira gwaffe ogwokubiri, which is bad, kuba ebadde geemu yaffe esooka ewaka, naye tekigenda tumalamu maanyi wabula kyongera kutuwa kyakuyiga wa we tulina otereeza in that games eziddako ze tuddamu osamba mu maaso tubeera prepared bulungi ate okuwangula emipiira.